Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya engeri gy'olina okulaamirizaamu eddagala. Eddagala liri lye njagadde mumanye engeri gy'olina oddiraamirizaamu, baliyita akatanga. Akatanga keeko k'olaba kayitibwa akatanga. Njagadde omanye eddagala lino singa obeera oyagadde oddinaabako olina kulaamiriza otya. Okusingira ddala eddagala lino lijja kukuyamba ggwe aba agenda okutambula ku lugendo, olinako gy'olaga, lijja kuba likuyamba nnyo nnyo nnyo. Oteekeddwa okubeera ng'onaaba ku bikoola eby'akatanga, bijja kuba bikuyamba ggwe agenda okutambula. Tojja kusanga bintuntu ebyo ebitali birungi, babbi, batemu, abo bonna abalabe bo bajja kuba tebakukola kibi, naddala ng'ogenda kutambula ku lugendo olwo lw'oba ogendako. Ekirala, akatanga kano osobola okukasiba ku nnyumba yo waggulu mu kamooli munda waggulu, ofuna ekibala kyennyininyini kye bayita akatanga. Kiba kibala, kiba kyagala okwefaananyizaamu nga bw'onaalaba ensujju. Ofuna ekibala kyennyini kye bayita akatanga n'okasiba mu kamooli k'ennyumba yo. Ebiseera ebisinga kaba kajja kukuyamba ku bintuntu ebitali birungi ebyo ebyandiyingidde mu nnyumba yo, beera ng'okasiba waggulu mu mulyango. Naye wano tugenda kutunuulira ggwe agenda okubeera ng'olinako gy'olaga oba ng'olinako gy'ova. Ddagala ki lye wandinaabyeko otambule bulungi mu kkubo oleme kusanga babbi, batemu, ebintuntu ebyo eby'enjawulo ebitali birungi. Kati akatanga kano funako bikoola, bw'omala obbifuna ebikoola nkusaba obeere ng'obiyengera mu mazzi, beera ng'onaaba ku ddagala eryo ng'ogenda kutambula. Naye bw'obeera onaaba oteekeddwa okulaamiriza. Ogamba bw'oti nti akatanga kantangire abatemu, kantangire ababbi, kantangire ebyo byonna ebitali birungi mu lugendo luno lwe ŋŋendako. Bw'otyo bw'obeera olaamiriza kajja kuba kakuyamba, ojja kuba otambula bulungi nnyo. Kati ggwe agenda okukanaaba bw'otyo bw'oba olaamiriza ogamba nti nti kano katanga kantangire abatemu, kantangire ababbi, kantangire ebyo byonna ebitali birungi mu lugendo luno lwe ŋŋendako. Kigenda kuba kirungi nnyo, beera ng'onaaba nga bw'olaamiriza. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.